Yes, Red Zone TV ngabuli jo ogambo otya yona josinzira kubanga otugoberera wona woli wobanga olabira omukutu guno gwa Red Zone TV nkubuuzako wasuza otya wasibye otya nkubuuzako mu ngeri eyo okusinzira ku budde n'ensi awo nyenyenyine wosinzira okubanga ogoberera omukutu guno ogwa Red Zone TV gwe natanaba kubanga osubscribinga updates ojja kubanga ozisubwa atenga ffe tuli wano kubanga tukuwa updates zona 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 ezili mu gwanga Uganda ebigenda maaso mu gwanga Uganda oboli awo nebweru we gwanga Uganda wali kubanga okyaliko atambula na ffe nkwebaza yasalawo okubeera ngo obeera ne Red Zone TV chokola kya mtawana nnyo we wali kubanga obeerayo we wali kubanga ogoberera omukutu guno gwa Red Zone TV kakati gwabadde atugoberera mulimu ebintu ebimu ngaoyinza bitwalanga ebitalina nnyo makulu naye ate nga twetaagane tubiwa obudde naddala ffe wano ku Red Zone TV kati gwatakkiriziganya nabyo oyinza okutuwa ensonga yo naye ffe ebimu tubirabamu ensonga ebbanga lyonna omusajja oyo gw'olaba ali ku screen yo bamuyita Henry Mwanje Henry Mwanje aludde ebbanga nga musajja munankyukakyuka abadde tayogera yogera nnyo abadde teyeetabaataba mu buli kimu naye ng'ebbanga lyonna abamumanyi ennamba esinga kuba ffe twakozeeko ku kunoonyereza okutonotono nga kitulaga nti Henry Mwanje bambi abadde musajja wankyukakyuka okuva ebbanga lyonna lyabaddewo njagala okutegeeza gye buvuddeko ennaku nga bbiri eziyiseewo Henry Mwanje yagenda ku mukutu gwe ogwa Facebook n'ateekayo post njagala omufune bulungi nnyo era njagala tutambule bulungi nnyo ku mukutu gwe ogwa Facebook kwateekebwako post egamba nti nze ndowooza alien skin asinga Bobi Wine ebintu bino twandibadde tubitwala nga nsonga si yandibadde ensonga enkulu naye waliwo ensonga lwaki ndeese ensonga eno wano tubeere nga tujogerako Red Zone TV kwoli sebambuli Patrick nze ndiwo nze nkuweereza njagala okutegeeza ku makya g'olunaku olwaleero mu ddakiika ntono nnyo ezaakayitawo omusajja amanyiddwa nga Henry Mwanje avuddeyo n'awa ensonga ze era ne yeetonda n'ategeeza ye tayagalangako era taluubirirangako kubeera ng'anyiiza omusajja amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'eggwanga omulonde bannayuganda gwe baalonda okubakulembera Henry Mwanje mu bigambo bye ngenda kubanga mbikuwa akatambi ogenda keewulirirako nyinza obutamwogerera bigambo bingi ndeese ensonga eno olw'ensonga nti abantu bangi bakozesezza nnyo tricks bweziti waliwo abajja n'anoonya byanoonya n'agenda n'akomawo neyeefuula yeetonda naye ng'ate alina ebirala oboolyawo byeyagaliza ekisambo gyenyinza okuwa oyinza okutunulira ashibaga kato yeetonda waayita ebbanga tono n'ayogera ebigambo oyinza okutunulira Ronald Mayinja yeetonda bwe waayita ebbanga tono n'ayogera ebigambo kati olwaliro Henry Mwanje njagala abasinga obungi mu mujaajinge ng'omuntu abadde tannaba kukola nsobi yonna afuddeyo n'ategeeza nti ayina omuntu gwe yalinga akola naye era omuntu oyo gwe yali akola naye ndowooza yo mukufuna obutakkaanya n'amanya nti eno engeri gye nsobola okusuula gwe musajja gwe kankole kino ku peegi yo kubanga ebiseera ebisinga oba okolagana n'omuntu naddala ffe abali ku social media osobola okubeera n'omuntu ng'alina access ku mikutu gyo ekyo kisoboka kati ye Henry Mwanje afuddeyo n'annyonnyola ensonga ze byengenda okkuwa naawe obyewulirire mu katambi w'abadde ayogera akatambi kano nkayina era ngenda bikuwobere ng'obiwulira mu bigambo bye n'ategeeza nti ye omuntu eyakoze kino yabadde aluubiridde kuba nti oboolyawo amusuula amukyayise era n'atutegeeza nti abantu abasinga obungi naddala mu nkyukakyuka mikwano gye abawedde emirimu era n'ategeeza n'agamba bannange n'atunula ntya mu maaso g'abantu bano nga ddala nze nayogedde ebintu bino njagala nkuwa ebigambo bya Henry Mwanje obyewulirire tugende nkunyonnyole lwaki mbikuleetedde Red Zone TV kwoli sebambulire Patrick nga nze nkuweereza sooka owulirize ebigambo bya Henry Mwanje nsooke nkwongereyo mbalamusiza nnyo banange kubyatuuseewo eggulo abagambye nti nabadde ndeenoonyeza byange bambi si bwe kiri ate nammwe abanvumye kyali kyemwana g'amazima naye nga bwe nabanyonyodde omuvubuka gwe mbadde nkola naye
Yesu tuafunye mbutakanya te yengali na password zizange. Nala vanga yengeli yoka. Jasoro kuntulugunya munange. Ya. Na ye. Pulira bubiga mazima bambi. Eri mikwano jange binina. Atenga abamu banopu. Kati for example nga Akleo. Mukwano gwange bodyguard wa president Kyagulanyi kaliwe naye na muntu nulanti ya mmaso abachali bange nyinyo banje ba opafambo bana banopu na batu nulanti ya mmaso bario Selekta Devi mkwano wangi na mtu nulandia maso bitina na mkasa mama banange evyo tebyaba Devi yangi bimwala bie kubasobola kusalawo kufirwa mikwano jangi mirungi olwa esonga ezigasanze champisi za Bobi nyo kapalaga baby na joli nchimanyi kati ulira Bobi bambi kakalamde ansa nchimanyi ulira Bobi na hii chama bade mmagezi gange yes tumulenze badagala kunjokesa era mbutufu ya chifunye ini wazaba chitegede era awa kakasa antisobola kuisamu His Excellence Bobi Wine Maso awa kakasa antise mpaba antu chitibwa awa singako abachimanyi nti natasobola kuchikola mikwano jange ba radio presenter ba TV presenter bambi abayisi Bobi banji abaze mu inbox yange banga enwe really gwa koze chintu echo nimba gamba banange nusiyeze nimba nyonyola era bambi abachi kiriza mu bale konze kiriza abamanyi busobola kola chintu echo enenga byana bimwanvu me wallahi bimwana bimwani dadadada. Yes, kakati ebyo byebigambo bya Henry Mwanje yafudeyo nategeeza nti waliwo omuntu eyakozesezza omukutu gwe. Ensonga lwaki ndeese ensonga eno nti tuyina abantu abatukola ebintu ebifaananako bwebiti era abantu bangi bafunye case ifananako bweti. Gwatana bakubanga subscribing ku Redison TV nja kusaba okirire wansa wala bekigambo subscribe chikwateko o subscribing ku channel ya Feyo kwate kade aka notification obiringa to missing ansonga yonna ebimu kubibuze bibuziddwa Henry Mwanje era nange ebiyendeteddwa okuleeta ensonga eyo wano ku mukutu gwaffe gwa Redison TV byenjagala okulekera gwatugoberera omusajja ono oroza yetonze nga bya ensonga za nyonyodde ntuufu oba gwolowooza atidde 3 phase na gambo why eno 3 phase amasanyazo gayinza okunkuba nesiddanguru oba byayogera ddala bivudde ku mutima gwe. Redzone TV kuoli bwe batonaba kubanga subscribe nga kikole kire wansawo olabye ekigambo subscribe kikwateko okwatene kade akaka notification tubelenga tutambula embeera bwetu bwetambula tukyakomawo era tujja kuba tuwuliziganya mu updates endala abagenda okubanga mutambula naffe olunaku olwaleero nyongero bajjukiza nti omukyala amanyiddwa nga Olivia Lutaya oyo eyawambibwa gye buvuddeko aleetebwa mu kkooti olunaku olwaleero era ensonga zonna tugenda kubanga tuzikutuusaako olina okubanga weekuumira wano ku Redzone TV obeerenga tomisinga kintu kyonna. Omukyala amanyiddwa nga Olivia Lutaya agenda kubanga akomawo mu kkooti olunaku olwaleero okulaba nga bambi bagezaako okulaba nga wakiri bamuwa beiro bambi ateebwe oluvannyuma lw'ebbanga eddene lyamaze mu kkomera lyamaze mu bifo ebyenjawulo ebitamanyiddwa naye ng'ate talina nnyo musango gwe yakola just okujjako okuwagira obuwagizi Robert Kyagulanyi Center muno okwagala enkyukakyuka. Olivia Lutaya olunaku lwaleero lwaletebwa mu kkooti gwe ayagala okubanga omanyi bigenda mu maaso weekuumire ku Redzone TV ensonga zonna zigenda kuba zikutuukako buli kimu tugenda kuba tukikuweereza direct era wetuviira wano ndooza yeringa update eddako tuli mu kweteekateeka tulabe nga tukutuusaako ebigenda okubanga bigenda mu maaso mu kkooti nga Olivia Lutaya bambi aleetebwa n'abalala kuba tagenda kubeera yekka n'ebyo byonna tugenda kuba tubikutuusaako cyo ino kola kimu kusigala wano obirenga buli kimu okifuna. Redzone TV sebamde Patrick Nzembe lawo nga nkuweereza mbagala nnyo.